Tusiba tubagamba. Mukole ebintu ebiri mu line zammwe. Do not stretch. Do not force things. Nsonga lwaki kati saa zinabamu. Muli mukonko limira. You pretend. I'm husband. Babi ulila. Ewa bila banabila. Naenga. Life is good. And leave people to be. Let them enjoy whatever they have. Musitu inamwe chilunji na HB. So, mbani kwenjo inga chilunji. Sagalo, osooleyo mtwe, otaniko kumbu ulidida. Nava wala. Bukelele. Afasa devombi mba ina. Hani. Echika chiramba. Hani. Yes, please. Tumanya abazadde baffe. Tetu tebalumia. Tumanya abazadde baffe. N'abantu abateekeddwa okwogera mulamu tetuli ba muzibe nti tetubamanyi. Ate nga bakulu ekimalo tubuulirira. Ate nga bafumbo. Akati gwe toli mufumbo walemererwa ompa bulamu kyo. Mwerinda twawukane. Abali mulabu tetutegeera. Kyosinga mukitegeera nti ffe tebatuwabula. Mutulindire ku sayidi eri endala. Mulinde tudde mu sensensi zaffe. Ani? Omwana ali kulya eshemere. Shirungi bannange. On the love commissioner. Awoggana. Pompana.